Mbagala nnyo yonna gye musinziira okuba nga mugoberera. Nze Ssegawa Morishid. Chosen Blood munnange yagenze maaso n'okubeera nga ajaguza amazaalibwa gwe. Abamu ku bantu bagenze maaso n'okubeera ndowooza nga bajaguza amazaalibwa gaabwe. Kuliko Diana Nabatanzi ne Chosen Blood y'omu ku bagenze maaso n'okubeera nga ajaguza amazaalibwa. Kati wakati mkujaguza amazaalibwa waliwo omuwala gwe yalabiddwako naye nga kigambibwa okuba nti nno sister we naye ng'engeri gy'ayambaddemu ndowooza ng'alina abantu abamu bayagala okusikiriza wano ku social media. Akagoye kabadde ka katimba ate era nga kasikiriza naye ye nga tabifaako ng'alaga nti afa ku bizinensi ye afa ku bimukwatako. Mu ngeri y'emu nga tugenzeko wali eri e Masaka ebbala wadde yakamalawo emyaka egisoba mu abiri eyo eya Ambiance e Masaka ekutta omuliro eyidde teri kino nakimu kiwonyeemu munda. Kale bintu bya bukadde na bukadde byebisobodde okubeera nga bitokomokera mu bbala eyo ekintu munnange ekibi ennyo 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 ddala. Club Ambiance eyina branches endala waliwo emu eri awo Bukesa wabba kulyawo then waliwo n'endala eri emitiyana kati eno eye Masaka yemu kuzaasookawo era ebadde y'amaanyi nnyo naye esobodde okubeera nga ejja. Kale tujja agenda amaaso n'okubeera nga tuwategeeza omuliro gwavudde ku ki era ki ekiriwo sayidi eyo. Nzisega Morishid.